nasobodde okukola ebibuuzo ebya senior 6. Dr. Edward yamanyiddwa nga gakirawo wa myaka 5-8 era nga essentebe y'ekyalo kinaawa ekisangibwa ku luguudo Nakawuka Essanyu libuzeeko katono okumuyuza emimwa olw'okuyita ebigezo bya senior ey'omukaaga. Kinyabo we bali nakunsabira kuyita bibuuzo. Ona agamba nti bwe balangirira okudda kw'ebigezo emmeeme yatandika okumutundugga era atutegeezezza nti olwaleero asaze okutunda omwoyo ng'enkoko emira ensanafu n'asalawo akebera ebigezo bye ku ssimu. Tukali kindeete dukeri wamu awaka olw'okuba nti mbadde nkyakebera ebyavudde mu bibuuzo. Ono tumusangidde wakaawe yategeeza nti obudde obwo aba yatuuse dda ku ofiisi y'ekyalo okuweereza abantu be kyokka obudde obwedda bumaze ku ssimu ng'akyakebera bigezo bye. Essanyu eringi olw'okuyita ebigezo bino akubiddeko ne muwala we nalutaayo essimu amutegeeze nga bw'ayise ebigezo. Ebigendwa byange olwo biba bituukirira. Era bituukirira. Ennyabo. Ssentebe ono twamukulagako mu mawulire gaffe amasukulumu ng'ennaku z'omwezi 20 omwezi ogwa January omwaka ogwedde ng'alina bayizi banne ku ssomero wabula ennyambala ye ng'eyawukana ku y'abalala olw'ekitiibwa kye wamu n'emyaka. Omusomesa wa Lutaaya yategeeza nti Lutaaya muyizi mulungi era talina tabu yonna ne bayizi banne. Kwalo na nyini Lutaaya gakirawo olwo yategeeza ezimu ku nsonga ezamwaliriza okuddayo kukakkala ebyemisomo ku myaka gino. Nga ekinzizizaayo okusoma neyanziza okuvuganya ku kifo kya Busiro East. Abamu ku bayizi banne bategeeza nti mu kusooka baali bamuyita muzadde nti aze kuwandiisa mwana we kyokka bagenda okumwekanga ngali mu kibiina asoma. Twali tumunyalese mwana naye nga muyizi munnaffe era nga tusoma naye mu kilaasi. Naye kyatwewunyisa nnyo kuba twali tumanyi muzadde aleese mwana. Kyannewunyisa nnyo naye nga ge mazima kyamaanyi. Owegonjwa kwa waneno student wagonjebwa. Ekiroto kye ekyokwesimbawo ku kifo ky'omubaka wa paalamenti atubulidde nti atandise okukirengera kuba ebimu ku bisaanyizo atandise okubifuna. Bisaanyizo ebyetaagisa okuba nti ddala omuntu atuuka okwesimbawo ku bamemba wa paalamenti ddala mutuufu 2. Atutegeeza nti yasanga okusomozebwa okw'amaanyi wakati ng'akyasoma kuba ku myaka gy'alina ogattako okulabirira amaka okuddukanya affeesi y'ekyalo nga kw'otadde n'okukakkalabya emisomo. Tyakoma okwo abantu abamu bamuyeeyanga nga bamubuulira ebigambo ebimumalamu essuubi nga bw'azzeeyo okusoma ng'akoleredde era nti obwongo bw'abakuze buba tibukyakwata bulungi kyokka ye n'alemera ku nsonga. Abavubuka bagamba nti omuntu bw'akula obwongo bukwata empumbu. Asekeredde abo bonna abalowooza nti siwa kweyongerayo ku matendekero aga waggulu era atubulidde ne kkoosi gy'ayagala ku yunivasite. Nda kusomerera embeera z'abantu. Agamba kkoosi y'embeera z'abantu gy'ayagala okusoma ku yunivasite yaakumuyamba nnyo okutegeera enneeyisa y'abantu era nti bw'aliba afuuse omukiise kirimwanguyira okutuusa ku bantu obuweereza. Nti bwe nnaaba nga ntuuse mu ntebe ey'obwammemba bwa paalamenti nja kuba mmanyi bulungi nnyo embeera z'abantu ngenda kweyongerayo nsome n'amateeka. Lutaaya mu kwogera ng'akimba agamba abamu ku bayizi abalemereddwa okuwandiika ebyo ebyabasabibwa mu bigezo ate ne badda mu kuwandiika ennyimba z'abayimbi baali tebamanyi kyabatwala ku ssomero. Bano abawadde gaabuwa okuddamu ekibiina kye bagudde lulibo olwo ne bakiyita. Mbasaba muddeeyo musome naye abaana abaafaayo nga ffe abatunulye ennyo olubaawo basobodde okukola ebyo byennyini ebyatubuuziddwa. Agamba ku bimu byayigidde ku ssomero y'enkolagana ey'awamu okwebuuza wamu n'ebirala. Okubeera n'empisa kintu kikulu. Ekyokubiri okuteekayo omwoyo eri omuntu ng'abadde alina kyakugamba. Bakulu banne omulini ba ssentebe b'ebyalo alina akaama kabafuuye. Mu myaka gyange n'okunsingako mbadde mbawa amagezi nti twandibadde naffe tuddayo ne tusoma. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasokolomu.